Weewaawo kakati omukyalo ono wammamba. Omukyalo ono agambye nti yalooza alina omukadde ndowooza nga bali mu kyalo. Akati agambye nti omukadde n'amusaba ebibatu n'amugamba jangu neetere ekibatu kyekyo nkusome ekibatu kyo. Ono naye teyabadde mubi, mu kirooto n'akiwaayo. Mukadde n'atandika omusoma ebibatu bye. Agambye nti mukadde mu kumusoma ekibatu yatuuse ku kigalo kya kyala kisajja, ayina ekintu kye yalabyewo. Ogambye nti n'akikugamba n'osanyuka naye ogenza okuzukuka nga tokyakitegeera. Akati nnyabo njagala kugamba bwe nti kubanga onsindikidde ekibatu ky'onkutunulemu. Kituufu ekibatu mwe mutudde omweso gw'olubereberye, ekibatu ky'omuntu. Era ekibatu ky'omuntu kituddemu ebyama bye. Ekibatu ky'omuntu kye kikulira omweso gw'abasawo gwonna, omweso gw'empiki, omweso gukubibwa muwanga oba kawumpuli oba emizimu. Omweso gw'okukebera mu mpiki gulina ebintu bye gulaba n'ebyakumpi. Gusobola okulaba nti baakuloga, gusobola okulaba nti oliko eddogo, gusobola okulaba nti oliko lubaale, era gusobola n'okulaba omusambwa bulungi nnyo. Omweso gwo gulaba. Omweso gw'abasawo si gwa kusaaga ssebo. Omweso gulaba kuba tebabasaba gwa bwereeri. Guba gulaba naye gulina kuwe gukoma. Omweso gw'okumusawo guba gwa kitundutundu kya buzaale, guba gutudde mu mwaliriro gwa buzaale. Gulina ebintu bye gukomako okulaba weewaawo nga gulaba. Omweso tegusobola kulaba muntu ne gumumalayo, era tegusobola kulaba byama byo ne gubimalayo. Kyokka ebibatu byo ggwe omuntu bituddemu omweso gwo gwonna ewatali kulekerayo. Wabula ebibatu tebisobola kulaga nti bakuloga awo omweso gw'omusawo we gukusingira. Okitegedde? Buli mweso gulina kye gusinga ku gunnaagwo, lwakuba nti gwo omweso gw'ebibatu gujjirayo ddala amakulu g'ekintu. Ate omweso gw'omusawo gulaba ebintu ne gulaba wajjamuko olubuto, waliwo eyakusimbira eddagala, guno omusambwa we guti gukubanja, olina akuwalampa. Omweso gw'omusawo gubiraba ebyo. Kyokka ebintu ebyo bitudde mu mwaliiro mumpi. Okitegedde? Omusawo ayinza okulwawo ng'akukeberako ebintu ebyo era n'abijjanjaba n'abiwonya, ate n'otatereera. Byo ne biwona, kuloga n'avaawo, naye ate n'osigala nga toteredde. Kyokka omweso gw'ekibatu gwo gulaba ekyo ekisalawo eggoye. Oyinza okuba bakuloga, oyinza okuba tokola ng'obuliddwa emirembe, obuliddwa amaka, buli kimu. Omweso gwo ne gulaba lumu, ogw'ekibatu ne gulaba lumu. Gwo gulaba ekintu kimu nti genda okole kino. Gwo tegulombojja nti ate wano baakusimbira eddagala ku malaalo nti ate wano baakola batya. Mu kibatu ogwo omweso teguliimu. Gwo gulaba kiki ekivaako ebyo byonna by'oyitamu. Kiki ekireeta ebyo, koozi yaabyo. Ologebwa, baakusimbira eddagala mu mulyango, oliko amayembe, oliko eddogo, oliko biki, wabuuka bino biki. Omweso gw'ekibatu tegusobola kubiraba. Omweso gw'ekibatu gwo gulaba kiki ekireeta ebyo. Ate omweso gw'okumusawo gwo ne gulombojja kamu ku kamu. Baakusimbira eddagala mu mulyango, biki, baakukolimira, baakola bwe bati. Okitegedde? Kyova olaba ng'omusawo abijjanjaba n'otatereera, aba talabye koozi yaabyo. Lwaki weebiri? Lwaki oliko empewo ate bakuloga, ate ng'oliko emisambwa, oliko lubaale, ate omulogo n'akuloga n'akusobola. Oli ku ndiri okaaba osinda, ogenze ku musawo osinda, n'akulaba nti oliko eddogo. Kituufu neibawo yali kusimbira yakuloga, kyokka ate oliko lubaale. Okitegedde? Kati koozi yaabyo, okitegedde? Koozi yaabyo n'eddagala lyabyo. Kakati omweso gw'ekibatu gukulaga omukisa gw'oba oyina oba toyina. Gwo teguliko kugerengetanya. Omweso gw'ekibatu gulaba lumu nti ne bw'onoomala obudde ng'okola tojja kukola. Omweso gw'ekibatu gulaba lumu nti omukisa gwo gwa lubaale, omukisa gw'ensi toyina. Lubaale yakulonda, ekyo kimala. Nze ne bw'ojja ng'oliko eddogo ne nkubuulira ekyo, nkugamba ekintu kimu, bw'oba okikkiriza kikkirize, era nkugamba ekintu kimu ne nkugamba nti ebyo byonna ebikusumbwa bijja kuwona. Gwe nkolera kino. Sisobola kwekolobojja ate ngende ku malaalo nsimbula eddagala. Okitegedde?
ekibatu kyo kimala lwaki ono ayigganyizibwa emizimu nga bagisindikiriza n'eddagala lwaki ono aliko eddogo osobola okujja nga eddogo lyogera ekibatu kyo ne kigamba nti yazaalibwa aliko ebbala bwe riti bw'alitegeera ebbala eri abalogo bajja kudda ku bbali nze kiba kimmala okitegedde kati nze bwe nkukebera ne nkulaba ng'oliko eddogo ne nzijanjaba eddogo ate n'otatereera saate nze bwe nkola kiri kimu cause lwaki oyita mu bintu ebyo cause y'ekintu kiki kireetebwa ki lwaki ologebwa lwaki olina empalana lwaki olina olutwe lwaki oba n'ennyombo lwaki wakyayibwa lwaki okola bw'oti kati ate gwe guli omweso bwe gulaba ng'oliko olutwe nga bakutuma nga bakugamba ogenda kunaaba ekyogo ky'olutwe ng'oluba lunaaza ate ogenda okuddeka nga temirimu giganyira nodda ne bagamba nti aba bakusimbira eddagala ku maaso g'edduuka nali omusawo n'agenda n'alijjawo okitegedde oba okyagira bw'oti nti ate amaka ate mulimu bino era naye ensonga neekutwala kati alabye lumu kozi y'ekintu lwaki ebintu ebyo byonna bikwetoomako okitegedde kozi yakyo kakati nnyabo ogambye nti wabadde ne jjajjaawo n'akusaba ebibatu akutunulemu abisome kituufu n'abisoma yabadde abisoma n'atuuka ku lugalo lwa kyala kisajja n'akubulirawo ekintu ekyakusanyudde ogambye ozookuse tolina kyojjukira n'ekimu ekyo ekintu nsiba nkibagamba teri mpewo eri kuwa mweso teri mpewo eri kweragulira teri mpewo eri kubulira bintu byayo nga bwe byatambulanga kituufu empewo zisobola okukubulira ebintu byazo naye olina kubaako nawe otuuse teri muntu abutaabuta na lubaala alijja n'amugamba nti kino na kino na kino na kino na kino n'abimalayo n'agenda n'aterera tekisoboka lubaale yenna muzaala ali omu era lubaale afaananya emize lubaale yenna otambula ku musawo n'akubba lubaale ng'alaba n'ogenda ew'omusawo atadde kakkateni mu mulyango n'akubba nga lubaale alaba ago gonna masomero teri kintu kitava mu ntuuyo teri kintu kitava mu bulumi buli kintu kyonna kyonna omala kuyitako mu bigezo n'okugezesebwa okukemebwa n'okubuzaabuzibwa otuuka ew'omusawo n'akusaba akakadde kalamba naye nga byajjanjaba birala nnyo kubikuluma lubaale nga waali ng'empewo weziri era nga zikuloosa era nga ne ku mutwe gwo zoogera n'akubba n'akozesa bino na biri ne mugenda ne muyita abalongo nga si balongo ne mugenda ne mukola ensawo ya kabaka nga si nsawo yekubanja ne muteekawo ebintu bya kiwanuka nga si kiwanuka nga muzimu gwe gukubanja naye ng'oliko n'empewo zirinnya ku mutwe zoogera nga tezikubuulira empewo okutuuka okukugamba nti genda ew'omusawo egindi zimala kulaba nga okoze nnyo okitegedde zimala kulaba nga mu mutima gwo omenyese oboneredde kubanga obeera otudde mu musango gw'abali abaasobya ekyo kiba kibonerezo omala okutambula otegere nti bya lubaale si byangu omala okutambula otegere nti lubaale tomalanga gamusuula oluusi olina bajjajjaabo bo olwatabukatabukamu lubaale ne bamutwala mu kiswa ekifulufu kati olwaliro olinnyiddwako empewo gw'osuubira okutuukirawo ku musawo omutuufu ojja kumala kutambula mu basawo 10 omusawo we 11 yalikkolako ogwo gwe muze gwa lubaali tosobola kutuukirawo ku musawo mutuufu bw'ofunanga omukisa n'oloota ewantu ne bakugamba nti awo ewantu wetwagala ebyaffe weesunangako bangi tebabiroota okitegedde bw'olootanga omuntu atudde mu buwangwa nenono ne bagamba nti oyo ng'omulaba takuva ku mutwe weesunengako abamu nno basiriwala babaloota ate ne bamala ne babavaako oli aloota omuntu jjajjawe ng'amumulaga oluusi ng'atudde mu buwangwa na nnono amuloota tamuva ku mutwe ate olugira ng'afunawo omuntu omulala ng'amugamba nti egindi be bakola omuntu oyo aba ategeera ekintu musambwa kuwa mweso kiyita kyakusaaga era kasita okyusaamu ku oyo gw'oloota n'ogenda ewalala emisamwa nga gikugirako ddala okumanya n'okutegeera nga gikugamba kale oba olina amaanyi weenoonyeze awo nga gikugirako ddala akatambaala ak'okutegeera ng'osigaza akaveera osigaza akaveera akaddugavu ku maaso kakati nnyabo ogambye nti omukazi bwe yatuuse ku kyala kisajja n'ayogerawo ebyakusanyudde naye olowooza ebyakusanyudde bye biki okusinziira ku kibatu ky'endaba gye nkirabyemu bwe wandizuukuse ate ekyo bwe bandikikunnyonnyodde wandikaabye n'amaziga ogambye bwe yatuuse mu kibatu kyo ku kigalo kya kyala kisajja yalabyewo ekintu kye yakugambye n'ozuukuka ng'oli musanyufu naye tewakitegedde akati kankikubuulire nze kyendabyemu okusinziira mu kibatu kyo
yesu okola oli ku mulimu okola kati bino bikwate bulungi. Njagala nkugamba ekintu kino era okirabe mu bulamu bwo bwonna yonna gy'otambulira. Wafuna akakisa olina w'okola, naye wali owuliddeko omuntu anyumya emirimu naga nti nakolako ku mulimu gundi ne gugaana, nenkola ku mulimu gundi ne gugaana, nenkola ku mulimu gundi ogwo nagufunamukko nenzimbayo n'akayumba, naye olwaleero sikyalina ne kyendya, ne bwe nnoonya emirimu sigiraba. Akati ye ggwe ekibatu kyo temulimu mukisa gwa nsi wadde ogumu. Olwaleero osobola okulonda obukadde 5 n'obutwala n'obukozesa, nkulayirira bujja kuwangaala omwaka gumu n'ekitundu buggweewo. Okyalina olukisakisa lw'okoleramu, naye wali weetuddeko ne weebuuza n'ogamba nti ndiko obuyinza. Obuyinza tebugaba mirimo gya nkalakkalira, obuyinza bugaba emirimu nga byewuubo, obuyinza bugaba ssente za kookoonyo, obuyinza busobola okuwa ebyewuunyisa n'ogula ne ku mmotoka, n'ozimba ne ku kizimbe, n'ozimba ne ku nnyumba z'abapangisa n'omala n'obitunda oba ne babiwamba. Obwo bwe buyinza. Lubaale akulaga nnyo ebyewuunyo n'akulaga nti tuli bagagga, n'akutwala ku mulimu ng'ofuna ssente nga n'okuwolowoola, bwe zimala ne ziggwawo, oyo ye muntu aliko obuyinza. Omuntu aliko obuyinza ebiseera ebisinga obungi ebintu by'akola bifa bw'abiddamu, afiirizibwa nnyo ate bw'afuna afuna nnyo. Kyokka bw'asalawo okufiirizibwa byonna bigenda lumu. Oluusi ayinza okusigazaako ebimu ate n'asigala nga talina kyakulya, ye muntu atuddeko obuyinza. Ekintu ekyakusanyudde mu bubaka bwo kyendabye, oliko emigugu, oliko obuyinza, oliko obukulu. Kati obukulu bwe bwakusanyudde, obukulu bugagga, obukulu bugagga, lwakuba obugagga obwo tebunoonyezeka. Obukulu bwa Lubaale tebunoonyezeka. Ojja kubeera olinyiddwako omusambwa gugenda okukuvaako mu maaso go nga waliwo kitaawo afukamidde maaso g'omwana abadde yeegayirira. Obwo si bukulu, ekyo si kitiibwa, obwo si bugagga. Omusambwa okusinziirako ne gunenya kitaawo okiyita kitono. Omusambwa ne gukusinziirako ne gunenya bassenga abo guyinza n'obbayisaamu empi, naye ng'oli mwana, ekyo ekitiibwa okiyita kitono. Omusambwa gukusinziirako ne gukuba kitaawo oluyi, kyokka gusinzidde ku mwana, omwana yakwesezza omukono gwe n'akuba kitaawe. Ekyo si kitiibwa, obwo si buyinza, obwo si bugagga. Omusambwa bw'ogutereeza oba Lubaale n'akusinziira ku mutwe n'asalira omuntu obukadde 3, obwo si bugagga, si ssanyu, si mirembe. Ekyo nno kye yakulagudde, yakugambye mu bibatu byo, yakugambye ffe kye tulabye era naye kye yalabye. Yakugambye nti ffe nno tuli bagagga, wano ndabawo obugagga. Ekyo kye yalabye mu ngalo zo n'osanyuka nnyo, olowooza byangu. Yakugambye mu kibatu kyo bwe yatuuse ku kyala kisajja, yakubulidde ekintu ekyakusanyudde nnyo, yakugambye bugagga. Lubaale wo mugagga, bajjajja bo baali bagagga, omusaayi gwammwe mugagga, omusaayi gwammwe mufunyi. Mu abaana abaliwo olwaleero mwe mucoppa, mwe mubonaabona, mwazaalibwa mu bazadde abaakula omuwawa, abatababuulira nti twalina ensonga, abatababuulira byaliwo mu kika. Muli bagagga nnyo okusinziira ku kibatu kyo, naye temulina bugagga bwa nsi. Obugagga bwammwe mulimala kubaako bye mumanya, mulimala kubaako bintu bye muteekerera, mufune okumanya n'okutegeera muzzeewo ebyo ebyaliwo. Muli bagagga omwana n'omuzzukulu, muli gaggawala ne beebuuza gye mwajja amajinni, gye mwajja eddagala ly'obugagga, naye nga mwatereeza bajjajjammwe. Mwalina empewo enkozi, mwalina empewo enkozi, mwalina omusambwa gwa kiwanuka nga tegulwanyisiza abalabe woowe. Olujja lw'ewammwe olwa kitammwe oba olujjajjammwe oba ekibanja kya jjajjammwe oba ekya kitammwe kiriko omukookoowe. Gwe ow'emmamba abuuzizza bino, awadde ekibatu kyo wano ku mukutu. Omusambwa gwammwe omukulu mu kitundu eky'obusirikale, omusirikale omukulu eyakuumanga eby'obugagga byammwe yabanga kiwanuka. Kino nkikugamba njagala okitambulire ku basawo bakkuba emyeso. Bwe batali kigamba ojjanga n'oŋŋamba musajja gw'oli muyaaye, sikumanyi, sikulabangako, simanyi na feesi yo bw'etunula, nze ndabye ekibatu kyo.
kye nkugamba ekintu ky'onootambulira ne bakikubuulira genda okyebuuze. Mwali bagagga, mwalina obugagga obw'ensibo, bajjajja mwe baali bagagga, musaayi gwammwe mulimu obugagga, naye obugagga obwo buli mu lubaale. Mulimala kutereeza nsonga z'abajjajja mmwe. Obugagga bwammwe bwakuumwanga omusajja omukulu Kiwanuka. Genda otambule omwebuuzeeko, okomewo ngambe nga bwe ndi omulimba mu maaso g'abangi, mu matu g'abawuliriza, okomewo ogambe nti oli mulimba, n'essaawa eno osobola okukyogera noga nti sikiwulirangako era tekiriiyo, sikumanyi ne feesi yo sigimanyi, ne wobeera simanyiiwo, nze ndabye kibatu kyo. Mwali n'omusajja omusirikale omukulu, amayembe masirikale tetugaanyi, amayembe makuumi tetugaanyi, naye omusirikale omukulu eyakuumanga obugagga bw'ekika kyammwe yabanga Kiwanuka. Era Kiwanuka yabanga n'omukoko we nga mukulu ddala, era omukoko ogwo gubabanjibwa, era omukoko ogwo gubaviirako endwadde nnyingi mu nnyumba yammwe. Mulimu n'abakaaba omuliro, okitegedde, mu nnyumba yammwe mulimu abalina endwadde eziriko omuliro. Gwali mukoko we, omukoko we muti mukulu nnyo ogulina okubeera ku bibanja byammwe wadde nga temusamidde mmwe baana mmwe gw'ow'emmamba gwe ŋŋamba essaawa eno. Omukoko we mukulu nnyo, okitegedde, era ng'olujja lwammwe terwabulwangako ndiga, okitegedde. Omukoko we genda ku lujja lwa jjajjaawo, ku kibanja ky'abajjajjaabo, ku lujja lwa kitaawo, oba ku kibanja kyammwe eky'ekijja, okitegedde. Onoonye omukoko we guli, ogutekeke mwanyi 18 ezengedde, oddemu. Kakati omuntu bano nabo bagenda ne batijja ne bakusobera kwankati ate nabagamba bwembanga nsoma embanga nsomesa omuntu naye natijja nakubira mu budde bwa kiraasi. Mpulidde obusungu bungi nnyo nuka mukomye wano, sigenda mumalirayo kati nolugenda kuyomba lugaye ekyo kabannaye kati ate mulangira abadde atandise okumbulira ku kyemmwanyi kati ate akikomezza awo. Kankikomye awo nyaabula ono nanga nyiizizza, naawe kankunyiize, naawe kankulekemu effumu. Okakase nti abantu banyiiga, olyagenda nagga genda wetugire ku munyaanya, kati naye kangende neetugire ku munyaanya nange onanyiizizza. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.